Bamikwano mujebaleko kansubire nti muli bulungi senga diva gemanya nkomyo ku mulamu omulala bamikwano yesu abasajja njagala ntereza amaka gammwe buli kimu muberenga kwegamba temukyayina kubuusabuusa temukyayina kwegamba fiya temukyetiririra kweganga ne wotuka mu nsonga z'omukwano oli free kwegamba ng'olina amagezi ag'enjawulo ki ku nsonga z'omukwano naye nga once again welcome back to my channel mwena mwena abanda bamikwano mbaniriza mwebale nga muviewinga ate n'okubeera nga musharinga n'okumanyisaako ki abalala omukyala nkusaba olabanga vidiyo esaanidde okubeera ng'omwami wagiraba gimuweereze naawe omwami ogiweerezeko ki omukyala wo olw'ensonga nti omwami wonaayiga weka meaning that omukyala ojja kumuleka nga takoze ki nga talina kyamanyi ng'otuuka okukola ensonga ezimu nga kwegamba ye abeeranga kataala ate nga ggwe oli mumanyi nga kwegamba oli mukugu ng'obikukuseemu naawe omukyala kyekimu ojja kutuukobere ng'okola ekintu nga kwega ate n'omwami talina ngeri gye kwegamba gyakimanyiiko oba ayinza kukolawo ki so ensonga lwaki abaagala nambakubiriza wabeera ng'olabye ekintu kyonna kiweerezeeko ne mwagala munno omwami wo oba omukyalawo kwegamba muyigire ki muyigire wamu musobole okubeera ng'amaka gammwe mugakwasaganya naye ebizibu byemusiŋŋaana ebimu omwami abeera lant ate ng'omukyala tali ki tali lant so kati ne musiŋŋaana obuzibu kubanga wobeera ne mumanyi munno nga muyinako idea ku bintu ebimu mwesanga ebintu ebisinga nga mukola ki musobola okubyesolovingira so mubeere nga musharingako videos nga zino totya omwagalawo gimu omugambe mukwano omanyi akantu kaneeno kalaba osanga kayinza okuleetawo enkyukakyuka mu ki mu mukwano gwaffe weolabanga okwega muyina ebizibu mu mukwano ebitagenda bulungi byenjogerako omugambe mu bulwetowaza omugaye munnaye kana akantu kalabe kayinza okubeera ki ak'omugaso so omwami naawe otwale obuvunaanyizibwa okalabe ate n'omukyala atwale ki obuvunaanyizibwa akalabe olwaleero ngenda kusomesa ku kintu ekyenjawulo abasajja bangi mwebuuza nyinza kumala ddakiika mmeka mu ki mu mukwano nga inkesi ndi ne mukyala wange mu kikolwa eky'omukwano nyinza kutwala ddakiika mmeka ŋŋenda kukkaatiriza ensonga eno mbagambe nti abasajja banjawulo bamikwano obulamu bwo bwanjawulo ku bw'omulala ŋŋenda kunnyonnyola ensonga ezimu obeere ng'okola ki nga ozitegeera ekisooka mu byonna eddakiika esooka Rutu esoka abasajja kyo kimanyiddwa nti temuwangaaza ki mukwano temuguwangaaza omusajja yenna yenna amalira mu ddakiika ssatu ddakiika bbiri oba ddakiika mmeka paka ku ddakiika nga kkumi ekinene nnyo atwazizza ennyo ddakiika 15 ku 2 ate nga n'oyo weesanga nga kwegamba ye muntu gw'osiŋŋaana nga ki nga buli lunaku akola ekikolwa eky'omukwano nkusaba ggwe omwami ali eyo tandifunayo olunaku lumu lwonna lwonna osetinga essaawa ogambe nti nyingidde ekikolwa ky'omukwano ssaawa bwe ziti tuli musookera kwegamu kubeera nga mwekwatirira mukola biki kwegamweteeke mu mbeera yesu ogisettinge ng'omanyi nti nyingidde ekikolwa ky'omukwano gwe nti ŋŋenda kumala ddakiika bwe ziti mu ki mu romansi oba kwegamba obeere nga weebala olyoke ofune timing ennungi naye abamu muteebereza buteebereza kizibu okuteebereza obudde kyo kizibu ddala so beera nga wante obeera ng'okola ki nga otwala time obeere nga weekenneenya naye nga mbagambye nti omusajja wenna wenna gundi olutu esooka omala mangu ekyo kyo kimanyiddwa ate mulimu n'abamala nga kwegatannayingira si kizibu omusajja okubeera ng'omaze nga tonnayingira muntu si kizibu wabula kijja kukubeerera kizibu ate okubeera nga tozzeemu kukola ki kubeera nga oyimuka ebizibu bingi ebibaleetera okubeera nga temuddamu temuzzeemu kuyimuka olw'ensonga nti sometimes bannange bino ebintu bye mbasomesa temubiga estimatingira oba temuteeka bintu bino mu nkola na muntu gw'otayagala nti oba ogenze ku malaaya oba afunyeyo akantu akaza akakukyalira kwegala n'obeera nga oweetaasa biyinza obutakukolera olw'ensonga nti omukwano kintu kirala nnyo omukwano kisaana n'ogenda mu mukwano n'omuntu gw'owulira nti ddala ddala kyekyo naye baneeno be mwendako obwenzi ebbali bambi kiyinza obutakukolera era bw'obeera ng'olimu eyo embeera nga kwegaagwo estimatingira ku muntu gw'otayagala oba gw'otawasa oba gw'otawulira nakugaa nti omuwuliramu ekintu eky'enjawulo omanyi omukwano guno gutuleetera okufiringa differently emotions kweganga ziri so different ku muntu gw'oyagala ate ne gw'otayagala so mubeere nga mbigezaako na muntu ki gw'oyagala
Kakati mukwano raundi esoka rutu esoka omusajja wenna chikutwalira eddakiika bbiri paka ku ddakiika kkumi okubeera ng'okola ki nga oyiwa. Ekyo kyo kinnoma okubeera nga omusajja ez'eddakiika z'atwala. Gwe kwegamba owesanga nga kwegamba raundi esoka oyiwira mu ddakiika kkumi oba ddakiika musanvu oba ttaano toyina buzibu. Lekeraawo okugamba nti siina maanyi gatisajja, lekeraawo okugamba nti ki ekyo kiri nnomo, it's nomo, it's nature, nti ogenda kukola ki kuyiwira mu ddakiika ezo. Oba okitegeera. Naye ate waliwo na baneena abayiwanga kwegamba ali mu ki abadde mu kubeera ng'akyateeka munne mu mbeera muzzi kweganga mukyali mu romance byonna ne weesanga okoze ki nga oyiye. Ekyo nakyo si kizibu kubanga wabaawo ensonga ezikireeta. Oba okitegeera. Nja kubasomesa ebintu bingi naye kati essaawa eno ndi ku ki ku kyakumala. Bwe wabaawo nga waliwo ekizibu ekikireese ojja kubimanya. Si kizibu okubeera ng'omaze ng'oli mu ki oli mu romance. No, si kizibu. Era tewetwanoga nti ndabika kweganina obuzibu. No, ebizibu ebisinga bisobola okubeera nga kivudde kubeera nti wavudde gy'ovudde nga kwegamba omwagala owulira nga omwewulira kweganga omwepikidde nguga ho nina okuddayo nkole ki kwegamba nkyapemukko. Kwegaana obeera nga ebirowoozo obwedda bikiriko kati ogenda okutuuka musajja wattu nga weesanze n'omukyala yeeteeseteese dda ho muganda wange ogenda kubeera ng'okola ki ng'omala ng'oli mu romance. Togenda kubeera ng'okola kolachi otuuka mu kazannyo. Naye ate kati kisinziira obukoddyo bw'omukyala buli luddawo okuddamu okubeera ng'okola ki oyimuka kubanga awo nabagamba omukyala y'alina okkuyambako. Oba okitegeera. So omusajja w'obeera ng'omalira mu ddakiika bbiri ku kkumi nkugambye si kizibu, naye w'obeera nga omaze nabagamba toddamu todduka kubeera ng'onaaba tokola ki. No, remain concentrate, beera ng'omukyala akuyonjamu eyo round esoose then mulyoke mukole ki muddemu ate okubeera nga mwenywegera mukola wano mukola wali ebintu eby'enjawulo ojja kulaba ng'ogenda otandika okuddamu okukola ki okuyima. Mulimu abajja okumbuuza kwegaa kati ate okuyima kujja kuntwalira ddakiika mmeka. Okuyima kusobola okutwalira eddakiika zero minute ate ne weesanga paka ku ddakiika nga kkumi oba paka ku ddakiika nga ki abiri. Olw'ensonga nti w'obeera n'omuntu gw'oyagala ng'omaze ogenda kutandika mpolampola okuddamu ng'okola ki ng'omuwulira ng'obusimo bukunyonyogera kweganga obuntu butandika okufumitafumita kweganga zitandika okulinnya. Oba okitegeera kati mu kutandika okulinnya positi ojja kulanga n'omukira gutandise okubeera nga gukola ki nga gurespondinga nga kwega gurazinga mpola navuzinga zitandise okuweereza obubaka ki eri omukira. Masozi z'omukira nga nazo zitandika okurespondinga ogenda okulanga guzeemu kukola ki okuyimirira. Oba okitegeera. So beera n'omuntu gw'oyagala. Mbagambye nti kino ekintu tokigezaako na muntu gw'otayagala kubanga omuntu gw'otayagala oba malaayo oba ki meaning that nti olumala bw'oti omusajja ogenda kutuka laavu togenda kugifuna emuddamu kubanga tomwagala tomwewulira olwo ogenda okuwulira nga bikubowa buboyi nga ne waawa kukwata wabikubowa. So ebintu bino nkuutira bafumbo kubeera nga mubigezaako kati gwaki ayenda ebbali mukwano beera ng'ogumira ekizibu ky'oyina naye ate ekyo tekiba kizibu naye w'ogenda n'omuntu gw'oyagala mulimu mu mutima nga naawe omuwulira omwagala ebintu bibeera ize nnyo. Mulekeraawo kubeera nga mukompeyaringa ebintu kwegamba weeteebereze ky'oli ng'ogenze n'omuntu mukwano gw'otayagala. Eyo teba estimation nnungi kubanga tojja funa good results but genda n'omuntu gw'oyagala gw'owulira kakwegamba divo mwewulira kubanga abasajja muyimira ku buli omu osobola okuyimira ku diva naye ate olumala raundi esosogo ogumuyima ogukubaddeko raundi ey'okubiri esobola okukulema olw'ensonga nti tonjagala esobola okukulema naye ate kati gwe ne weetwala okugamba nti ate munnange simalaako ndabika nti senga mpa ku ddagala kubanga abasingo complaining mulina singo kati omuntu w'oba singo meaning that nti just olya ku bw'ebbali ogenda ku malaaya tosobola kwezuula kikyoli nga tolina muntu gw'oyagala.
Ekyo nkibabuulira, that's out of experience, nkibabuulira tusobola kwesimeetinga. So, ekyenjawulo ekirala ekiriwo, omuntu okubeera ng'atutte ebbanga nga tazzeemu kuyima n'atwala eddakiika abiri, ddakiika ana, ssaawa nga zizo tazzeemu kuyima oba n'addamu okuyima nkeera, weesanga nga waliwo ekizibu ekiri awo wakati wammwe abantu. Bwe muba nga muli baagalana, wabaawo ensonga eziriwo. Ensonga ezo nja kubeera nga nkola ki? Nga nzibagamba. Naye omuntu nga kwe ggamba omwagala bya ddala, ng'era kwe ggamba okyayina n'amaddu ge muli eri, toyinza kulemererwa kuddamu kukola ki? Kuyima. Abakyala mugenderere nnyo okubeera nga abasajja bano mubayambako okuddamu okubeera nga mubasitula. Omukyala teweesuulirayo gwa naggamba ogambe nti, ah, oba okitegeera kubanga nzize ngambi basomesa. Omukyala fuba okulaba nga kwe ggamba ozannyiikiriza munnoowo, kwe ggamba omunyonyogera mu buntu obw'enjawulo obuvaamu obusimu bw'omukwano, nja kubibasomesa mujja kubitegeera oba mukitegeera. Kati ate omuntu omulala ajja kwebuuza kaakati senga otubuulidde raundi esooka eggweramu layiki mu ddakiika bbiri ku kkumi, kaakati ate raundi ey'okubiri. Na kubanga nkubulidde ddakiika z'olina okumala nga inikesi tonaddamu kukola ki? Tonaddamu kuyima. Kaakati raundi ey'okubiri oyinza okugimalamu eddakiika ttaano. Eddakiika ttaano ate paka ku ssaawa nnamba. Kati kwe ggamba ggwe raundi ey'okubiri w'ogimalamu eddakiika ttaano oba ddakiika kkumi oba ddakiika abiri oba asatu oba ana oba ataano oba ssaawa, tobeera na buzibu bwonna. Okitegeera, tobeera na buzibu bwenna, obeera nnomo kubanga it's nature. Toyinza kuziyiza mazzi. Ekyo nkibabuulira bamikwano, toyinza kuziyiza mazzi. Omuntu ng'olina amazzi mangi, meaning that nti ojja kumala mangu. Tekikuleetera kugamba nti nze mmaze mangu siina maanyi ga kisajja. Ani yakulimba obwo butonde? Omuntu wenna ng'olina amazzi mangi, meaning that nti ogenda kumala mangu. So oba okitegedde, teweetwala gamba nti ate nze sina maanyi ga kisajja, nze nzina raundi ey'okubiri ne malamu ddakiika ttaano. No, obwo butonde nti amazzi go, buli musajja alina omubiri gwa njawulo. Ekyo nkibabuulira. Buli musajja alina omubiri gwa njawulo kubanga hormone levels zo zisobola okubeera nga ziri so active and high, meaning that nti ojja kubeera likely okubeera nga kwegamba gwe omubiri gwo mundaawo mu reproductive system yo nga kwegamba each and every hour oba every day nga kwegamba obeera nga like oproducinga ki? Amazzi. Kati w'osanga ng'amazzi olina mangi ojja kumala mangu, naye tekikuleetera gamba nti ki? Nti tomalaako. Oba okitegeera. Kati weesanga gw'olina ekintu ekyo, meaning nti olina kubeera nga ofuna engeri gy'omazisaamu ki? Omukyala w'ono kubanga nzize ngamba asomesa obukoddyo obw'enjawulo obukola ki? Obumazisa omukazi. Naye tekikuleetera gamba nti nze nzina raundi emu ne mba nga mmaze ddakiika ttaano ne mmala, ne nzina ey'okubiri ne mmala ddakiika ttaano ne mmala. Mukwano, mpozzi ko ngamba nti ggwe mu raundi ey'okubiri olutuuka okugikola ogenda kubeera ng'ogwa bugwi nga tomaze. Raundi obeera ogiyingidde bw'oti n'otuuka n'ogwa, ate era nawo wabaawo ebizibu. Lwaki? Era tekikuleetera kwanguwa kugamba nti ndabika siina ki? Siina maanyi ga kisajja. No, bingi byenja okubasomesa mujja kutegeera ensonga zino. Oba okitegeera. So mubeerekeraho okubeera nga mwefiiringa nga abatawera kubanga mulimu ebintu nga biri nnomo, nga it's nature, nga kyetaaga naawe bwongo buzaale kubeera nga you apply something olabe nga kwe ggamba ofuna exact result kyeki. Kyekyo oba okitegeera. So mubeere nga mumanya nti raundi ey'okubiri osobola okugimalamu eddakiika ttaano according ku mazzi g'olina, either mangi oba malala, paka ku ssaawa nki? Ssaawa nnamba, kubanga amazzi gaba mangi nga ki ojja kutuuka omale mangu. Ate n'ekirala ky'olina okumanya ku kinene eky'okubeera nga omala mangu mu raundi ey'okubiri, ky'ekyokubeera nti omusajja buli w'otwala akabanga akawerako nga kwe gatokola togenda mu nsonga za mukwano za kwegatta, meaning that nti ogenda kubeera nga ki era omala mangu mu ki mu raundi ey'okubiri, olw'ensonga nti obeera otwala ebbanga nga tukola ki? Nga teweegatta, tolinga baneno nga ye buli lunaku buli lunaku buli lunaku buli lunaku akola ki? Akola ensonga z'omukwano zino. So kati weesanga olwawo okukola ensonga z'omukwano, meaning that nti
Time jo spending nga tokola mukwano, ye time jo gendo kubera nga kugamba n'amazzi go geso ndamundo kubera nga chi, obera nga gajula, obanga obera n'amazzi kumuchi, munsigo zo. Kati watoko kubera nga ozanya, meaning that in tina round yeyo kubidyo jakutu kukolechi, omale mangu. Sote chikulete la gamba antitoina maanyiga atisajja. Amaanyiga atisajja obera ogaina na yore nsonga zen kunyonyo do. Kurawo kukolo mukwano, chijakulete lo kubera nga okulachi, omala mangu. Kubanga amazzi togenda kugasiba gabeeremu. Kiba kirungi nnyo omuche omusajja n'obanga ofulumya ki amazzi ago kubanga kirina effect ennungi eryoki eryobulamu bwo. Oba ntegedde bulungi mukwano omusajja ali eyo. So waliwo oli ajja okugamba nti atenze entwale essaawa nga nnamba oba ssaawa bbiri nga kwega sinnakola ki sinnayiwa oba n'oluusi n'enjiwa empewo. Ekyo ekizibu kijja mu kubeera nti omusajja wesanga buli lunaku okola ensonga z'omukwano buli lunaku ogenda mu nsonga z'omukwano buli lunaku weegatta buli lunaku weegatta. Kati ojja kwesanga nga sometimes hormone levels zo zijja kubeera nga zikola ki nga ziro walinga sometimes oba n'okubeera nga amazzi gakendeera buli lwezina nga amazzi gakola ki nga amazzi gakendeera. Kati amazzi ago mu kukendeera meaning that nti ojja kubeera n'ekizibu kya lochi ky'okubeera nga counts zo ez'amazzi zibeera losa. Ekyokubeera ng'ofuna ekizibu ekyo ekya low whatever counts, so n'obeera ng'okola ki ng'ojja kusiŋŋaana obuzibu obwo. Ekyo ekizibu kijja mu kubeera nti ozinaazina nnyo buli ssaawa oba ozinaazina nnyo buli lunaku. Kati weesanga oluusi ofuna ekizibu oba layikira okufuna ekizibu ekyo mu raundi ey'okubiri obutamalirako ddala oba n'otwala essaawa nnene n'omala ate ne mu kumala n'otuuka n'oyiwa otuzzi tutini bwe tuti meaning that nti oyina ekizibu ekyo. Ate era nakyo tekiba kizibu kubanga oba okitegedde nti ozinaazina ki buli lunaku naye ate weesanga tekibaawo buli lunaku. Era wabaawo time gy'ogenda okutuuka omusajja obeere nga tozinaazina nnyo tozinaazina nnyo ogenda okuddamu okubeera ng'ozina nga kwegamba ate obulamu bukyuse oba okitegeera. So omusajja trying okulaba nga tozinaazina nnyo buli lunaku oberenga kwegamba omonitizinga ki obulamu bw'embeera zo otambuza otya ensonga z'omukwano. Topapa kugamba nti nze sina maanyi ga kisajja oba kino oba nze nnakizibu ki. Naawe kennyini beera nga kola ki ofaayo nnyo ku bulamu bwo oba ontegedde. Ate n'ekirala kye muyina okumanya nti nno ebiseera ebisinga hormone levels zero walinga olw'ensonga nti diet tukyusa nnyo diet ebiseera ebisinga neweesanga nutrition ekyuse. Omuntu leero oba ng'olidde bulungi enkya n'olya bubi oba n'ofuna mu wiiki kweganga tolya bulungi oba ng'olina stress ez'enjawulo oba ebintu eby'enjawulo kwegamba obulamu butambula bukyuka every day. Kati obulamu bwe bubanga bukyuka not every day nti ogenda kubeera muntu ali nomo kwegamba omuntu arespondinga we mu buli kimu no obulamu bukyuka kubanga naawe kennyini omanyi nti obulamu bwo sometimes bukyuka neweesanga oli stressed neweesanga ate oliddeko bulungi neesanga embeera ekyuse. So kati obulamu bwe bugenda nga bukyuka meaning that nti ogenda kufuna ekizibu kya hormone levels okubeera ki okubeera lo. Kati wezibeera lo meaning that nti ojja kufuna obuzibu obw'enjawulo n'obeera nga olwawo ki olwawo okumala oba okitegeera. Ate omusajja alina active hormones yeesanga ki ayanguwa okumala naye ng'ate sigamba nti ki nti talina maanyi ga kisajja but kisinziira ku bulamu bwo. Oba muntegeera abasajja bamikwano. So mubeerenga mwegendereza nnyo ensonga zino ze mbasomesa muli mubeerenga obulamu bwammwe mubudrivinga nga kwegamba ofiiringa comfortable ng'omanyi ensonga sometimes kwe ziva. Kubanga toyinza kungamba nti omusajja Monday paka whatever January paka December ogenda kuba omala mangu tekisoboka. Wabaawo ennaku lw'otwaze nnyo n'obaawo n'ennaku z'obeera ng'otuuka obutamala ate n'owesanga ne wabaawo ennaku z'okola ki z'omala
mangu. Naye ate kati mwe mwakikwata bubi oba n'abantu ne babanga baba wabya kwegamba olumala amangu, olumpuba okumala amangu n'ogamba nti omaze mangu n'ogamba nti ki, nti siina maanyi ga kisajja. Yeti mubeera rongo, mwetwala bukyamu mu bulamu bwammwe kwegaana otandika okubeera ng'onywa agantu ag'enjawulo agatandyetaagisizza ate ne gatuuka ne gabeera nga gakuwa ne effects ki ey'enjawulo. So bamikwano, mubeere nga mwegendereza. Ate n'abasajja mbakubiriza okubeera nga si buli lunaku nti okola ki, okola ensonga z'omukwano. Weeweemu time okubeera nga kwegamba omubiri gwe ogukola ki, oguwamuko ku space, n'obeera nga kwega teweekuluusanya nnyo ne hormones oziwe space, omubiri gwo ne immunity ogiwe space okubeera nga ekola ki, nga kwegamba ebeera nga eri active okulaba nga producing hormones ez'enjawulo, omubiri gwo producing hormones ez'enjawulo wesanga oba okitegeera. So mubeere nga temuyitiriza nnyo kikolwa kya mukwano, at least mu wiiki kikoleyo emirundi esatu oba ebiri n'ogumu gumala, lwakuba nti ogumu sometimes tekiba kirungi. At least ekitono ennyo emirundi ebiri ki mu wiiki, osobola okubeera nga obalansinga n'omubiri gwo okusobola okuguma okwesoma oba okiraba okwesoma. So ebizibu ebimu obeere nga ofuna solution yabyo ki ggwe kennyini, kubanga buli lwebeera nga omusajja ozinaazina buli lunaku wesanga ojja kutuuka n'okubeera nga olina infertile, amazzi go nga gali infertile nga si magimu olw'ensonga nti buli lunaku oyiwa ojja kutuuka okubeera nga nebyoyiwa nga ki nga tebiri infertile. Era y'ensonga laki nti abasajja abamutuuka n'okuba nga ki temusobola funisa bakazi mbuto olw'ensonga nti sometimes amazzi gabeera infertile olw'okuzinaazina ki ennyo. Mulimu n'abajja okwebuuza amazzi ki agafunisa omukazi olubuto, nja kubisomesaako byonna, mujja kubeera nga mukola ki ensonga zino muzitegeera. Si kizibu obutayiwa mazzi kubanga kitukawo mu basajja ab'enjawulo, naye ate nkusaba omusajja ali eyo bw'obanga ofuna ekizibu ky'okubeera nga olwawo nnyo okumala, okubeera nga oyongeza ku kawunti zo ez'amazzi, beera nga wettanira okubeera ng'okola ki ng'olya emirondo, beera nga wettanira okulya ku muwogo omubisi, bamutunda mu butale nammwe abali mu bibuga heewo mumeketako, beera nga wettanira okulya ku mwanyi ez'enjawulo, ebinyeebwa, omukyala abanga afumbye ebijanjaalo abakyala beera ng'oterekerako omwami wo supu ng'oyo, kwegamba olye ne ku byennyanja ebiri boiled, ng'omukyala yafumbye ekyennyanja naye nga kiri boiled, obeere ng'owuuta ku mazzi ago ag'ebyennyanja oba supu oba empuuta, kwegamba obeere ng'okola ki nga obirya. Kwegamba wettanire nnyo n'okulya ebintu eby'enjawulo ebisobola okubeera nga bibustinga immunity n'ebintu ebibesobola okubeera nga byongeza levels za gundi testosterone levels, okusobola okulaba nga okola ki omubiri gwe guproducinga ki, reproductive system yo eproducinga amazzi ki agawerako. Kwegamba obeere ng'ebizibu ebimu ggwe kennyini nga weekontrolinga omubiri gwe, so si kulowooleza mu kimu nti ndabika siina ki, siina maanyi ga kisajja oba mukitegeera. Ate n'ekirala kye muyina okumanya nti abasajja gy'okoma okukula engeri gye wali otwaza mu myaka abiri si gy'ogenda kutwaza mu myaka ana. Ekyo ky'ekizibu mukimanye nti gy'okoma okukula n'okubeera nga eddakiika z'otwala mu kikolwa zeesala, ate ne rawundi z'otwala mu gundi mu kikolwa zikola ki zeesala. So mubeere nga mubimanya, muba muntegeera. Abasajja muli banjawulo, omubiri gyammwe gyanjawulo, mulimu ayina high kweganga oli ayina active hormones, ate ne mubeera mu ayina low. Kati ggwe ayina low togenda kwekompeyaringa ku musajja ayina ennyingi. Mubeerenga ebintu ebimu mukola ki mu applyinga common sense bamikwano, muleme kwejajinga nti nze siina kino, kubanga y'ensonga lwaki n'abamu munywa agadagala ag'enjawulo nga tegabakolera, ne weesanga obinywedde nga tebikolera n'otandika kujajinga ki babaguza ddagala nti batunda fake products, naye nga ggwe kennyini walema okubeera nga omonetizinga omubiri gwo obulamu bwo okulaba nga ozuula ekituufu kyekki ekibeerawo. So mubeere nga mwezuula, muleme kubeera nga mujajinga ate abantu ab'enjawulo mwe mugamba nti batunda ki fake products. So mubeere nga mukola ki nga mwe monetizinga mmwe mwennyini, mubeere abasawo b'emibiri gyammwe. So kijja kubeera nga kikola ki nga kibayamba bamikwano, naye nze mbagaliza kisinga bingi byenzijja nkyasomesa weekumire ku channel yange ENKUMBI, kumire ku channel yange, ate obeere nga osharinga video eno eri ki eri mikwano gyo.